Kagange mpangalidde we emyaka kati 10 najja wano ku mwaka gwa 2009 nakazaalirawo abaana babiri mbadde wano mukazi wange olwokubana ye kati mulwadde nnyo agenze mu ddwaliro n'abaana baabasambisambye ne babakuba kankati ne bagamba misoni eno balina okugimaliriza olwali bajegezezaamu emirundi gyonna emirundi esatu balemereddwa n'olwali bagenda tukiza misoni baagala obulamu bwange baagala obulamu bwa mukazi wange n'omwana wange omulenzi gwe nalekawo kati nze nadde nerabidde ono omwana omulenzi nga nziruse nkomawo okunoonoono ŋŋenda owulira ono alajana daddi nga bagamba omwana aba omwana mumuwulire gy'ali mutaayize mugende mumugobe mumukwate ne ŋŋamba ono kamuleke kanziruke ntaasooli ne nziruka namusanze mu kibira ng'ali eyo gy'ali bambi tategerayo engeri enzikiza gy'adde kutya yadduse kiwalaazima ne mujjayo ne mugala tugende nga bagala twagala tukatte akaana mukaleete nako tukagala nvumirira ekyokukyaki ennyumba si kirungi kikola kya butemu awali poliisi pulezidenti w'eggwanga ne baminisita mwenna n'ebitongole bya human rights byonna ebirwanyizi by'eddembe nga nsaba mututaase mu mbeera eno eri ano omufere w'ettaka